anyway, gundi weekend wakubia internet noji ugumia. Wakula beno mubandimu. Hanti nga mugi ena mpale dinga wawa lala tu wata nso gata gata ifana njia. Mtu weka mpate mungata kubantu babaka yunga. Yes, mwale somu sajia, soma vila ango, simanyi. Mumuje mili, mumuje, mumuga sembi, tuwe vita kwa laishi. Mzee munu. Ushitigena. Mwaba liko. Nzali ku. Waluwa wazee, hii waluwa na mzee alimu dotko. Weguwale sama nyo njige simu ya flat screen. Antuma provoking a ichuli. Yalumbi ya chivuga. Tiba manyi test and preference, ichuli ingani nalaga wala. Nengaba kale. No later. Jangu, uyo mwala ya gaita sekanga kubu watu, tauli ya nkubu watu. Na mwlese ye nate yete gira na inga okugonda. Obugaro. Muwe kuzini mkwayo ze mwalete date mwamiji. Baba nubalala. Na inga nasa nyuse nyo okubanga supermania ya muisizako mumbela buwetio. Umuntu nobo vude munsi. Kati echiri ye kayunga. Jolio mwana yako ze gulile. Oyo bwakusonga mu we mupyo bobu mazi. Eh, by the way, kimuchala atakati nkubulinde tu uyu. Kati yo Jemba agenda kwana. Kale, oli kumukutu kwa Uganda byogere yonaje sinziro kubate ngo tulaba, nkubirize subscribing, okusharing, okommenting asakone ku minsi omukutu kwa Uganda byogere. Tugamba tuine mbuli mbera, eyo kula nalisigatira kunsa kuvumbulira nsonga sakono kuwa embozi taliza bulijjo. Nze Kakalaamu the answer, athali ku kamera, tulina Club 71 isangiwa sadize busika, nyongiro kubatenga kutegeza, tiosuru kubatengo itayo. Kumbalenta inie nyongi na kuzo mwezi kuminanya lugena kuya Feb. Tugena kuya ne enwe mwanje, Gebeka Jingo, okuingira mtuwa lugumu, Yangdi, mtuwa lugumu. So, gena no itayo kechi, nchongiro kubata chitambia dalmunyo. Aji Kamogoza, of course, alomba duwa sangiwa sadize kure jinjao, chitigoma. Tawanyizibwe bizibwe byenjawulo so kwate ngwa WhatsApp ngoba nokubako ku nambe eri wansi wa screen no sero kwate chintu na kitambya dala bulungi nyo mpola mpola. Now good morning mukama wange director okuba mukombaka bana Uganda byogere mujebale tuli basizi balangi mukombaka. Yes, naye nga tukola construction yenna naye nga nze ndi specifically muchi mu paint. Painting, yeah. Nyumba yetu jikuwe refresh paint aliwo mpya. Eranga kwa kisizo. Eranga nsinga kolera kozesa langi kozesa wa plascon. Eranga nkolagana bulungi ne company je bayita plascon. Okay. Yeah. Bitambula. Bitambula kuba bali bayina ba contractors. Ababesiga. Yes. Nti ne bagamba nti client wabwe ne bamuganda nti Kakalaamu ya joku kolera. Yes. Owa Kakalaamu and construction. Bali tebadda mukubuza. Wamuwa Nokuba nga bobe plasko ni kiliza mutindo guo. Yes. Okay. Yeah. Kwa watu gamba tutanikuwa kuambala esati ze mikono ya miwa. Hei. Nye gambo wae. Nga sinaba kuleta msajia wangu. T-shirt, t-shirt. Tula Kakalaamu boli. Iye. Nye na wajia muka t-shirt kalinga haka kamulente ya gala kunyumia na angi. Ndiba utuka video nojoka na ajita kwa YouTube. Kwa YouTube. Nge nubala bayo chifana nchi ange. Nubala bayo chamu. Tuali muka t-shirt kalinga haka inteke ya gaiza. Mulekera okole ebintu bigenda sigala ku nsi. By the way. Nogenda no sanga omuntu abadde alya magi ene mabega baka ground bunza ali to simanyiro iko ali mu play si play okitegeera. Mulekera we ebintu. Era omuntu andikidde omuntu andikizi sikutegedde. Yes. Nkulaba ne kaye ali mu bipale by'omunda bino bitwambalira mu doza boxers ataziyita shorts. Mina anyuma ebyo. Ayambale bulungi ne mabega takolera waliro yiko simanyi buto simanyi tanga uzi mufunewe butu atalina balukoni nyumbidiye bamwenzikiza omwana oyo simanyi poverty education jevo musomesa right tugenda kukutwala koko kalina jasitula kalina jajira mwamugenda ozimbe nyumba zigwe omuntu ajijike jijike ebintu wansoge nuli ekyate nyumba egwiri dawa tukalina ki. Obera muswamperi atetyo ziba kalina. Tali eri kawala. Kawala. Nze mbudde wao. Kawala! Ojegenda muli ngo katanda afumba. Naye nga obera kawala. Aina kawala alina ekazo. Sagala kogera bya mugaza bino. Ebyo bya family tino nene n'ogenda ng'olandukira ku bya family. Nange yanditirako ebyapa. Nga bya family tekuli linnya kaye. Kuliko family kaye family ne.
Gundi weekend wakubye internet noji ugumia. Wakula beno mubandimu. Hanti nga mugena mpale dinga wawa la la tuwata nso gata gata ifana njibia. Mtu weka mpate mungata kubantu babaka yunga. Yes, mwale so msajia so mabirango simanyi. Mumuje mbili mjie mumuga sembi ituwe wita kwa lashi. Mzee munu. Uchitigele. Mwabaliko. Nzali ko. Waluwa wazei, waluwa na mzee alimu dotko. Uyoguwale sama nyo njige simu ya flat screen. Kati ya waba, tutemba jiji. Kanenda genzo laba. Mubitambuza nyo nga, lulina laba gashumba. Uchitege, kati ntino mwleza suma imu hami Jemba. Mzai Jemba ya tijadza kuchikuru. Abantu ba provoking ichuli. Ya lundi ya chivunga. Teba manyi test and preference. Ichuli inga nalaga wala. Nengamba kale. Noleta. Jangu. Kwa mjewa. Kwa menye internet. Hey! Kwa mjewa. Muna mwebali hawa zukuruba. Gateba kulade baga haka tuvelene judge. Tukoye vizi. Kwegambe chifana nchie sanze mwe sanze coincidence. Teki coincidence. Tuwachira viengo mtu ye na msanyu fabantu ukunda bako sanyu liyamanyi. Chino chinyiza haba blogger haba lala. Abantu baga. Fenatu ya yani lwa kuagarwa. Nega tu msajja watambula na ave Sweden, na agenda community, na agenda Belgium. Nga anonyo kuagala takukola si. Takulaba. Takulaba. Kati tunye abantu abantu wagala na kutuwa ko. Oyo mwala ya gaya itasekanga kubu watu. Tauli ya nkubu watu. Na mulese yenete yete gira na inga okugonda. Obugaro. Mwe kuzini mkwayo ze mwalete date mwamije. Baba nubalala. This is different. Leo zae Jemba na ya vude ya atienda kutenzi. Na ya kadenyo Jemba, mu life. Echa mtu useko. Na ya disagala mchisusi, mumuje kumulamua. Yes. Echimala chikolachi. Chimala. Asanyu semu, neka te avanto wa singa wali manipulative. Mumu zeno, mumu recordinga, mumu kube mfana nyuansi. Ataye mumu lesa, ate mumu swaza. You get it? Yeah. Katecho sicha sacha agadi. Na henga nasanyu senyo, okubanga supermania. Ya muisiza ako mumbela buwetyo. Umuntu unobo vude monsi. Katechiri eka yunga. Jorio mwana yako zekbulile. Oyo bwa kusonga mwe mupyo bobu mazi. Hey, by the way, kimuchala atakati nkubulinde ti oyo. Kati yo Jemba agenda kwana. Ya ate chisha so ke myaka jeje. Muchalo, muchalo muchalo mvubuko. Yeze buto. Muchalo ya cha kwani la dala ibe basabje mvumulo. Ya. Ekayunga. Gukati gochota manyi mu byalo tugato oli mwana muto. Oliye basabje mvumulo bekayunga. Mwene mbela jajide mungu. Na wala wana mkazi wenga avude wake katuwe na uli dofu use serebu. Umanyi serebu. Mwachiro wali ngamba na Uganda. Kubalo uoze santi. Obo tuuse. Obo lina sendo batolina. Obo tuuse. Obo tuuse. Atenga celebrity. Okumanye tutumu. Teliku watakala na senti. In fact, wabande tutumu chizibu wabande senti. Chitufu. Kubanga obo ino zisasa nyo nzitu kawo. Anze isi mangilo furu mageti. Nti nasanzo mwana nyimba gospel miaka kumineji. Aina sidi. Katika kalamu nsubida nyinzo wita kumwaroyo. Na msanza mwana muto. Miaka kumineji mwala. Nje vale kosebo. Hale padeni nasidi ya nga jagalo jigule tindimu imbi o imba gospel. Sata wanyi wadde nakutemu kwa simituwa levini nengkulachi. Kwa tinumu za mwamachi. Amanyu. So etutumu urusi li jene kosti. Chovula valide merida abachi. Abantubani. Abantudi vale merida. Abantubani ya gala nyo diamond platinum mama nyo buza ati. We gombo vula mwange na yobu sobola. It takes a lot. Chiba chiruji nyo mwotu. Nota goba nyo kamera. Wabula nizi goba. Kwa wali ya wali nacho, nganze. Nzi sina wengama, toba nonya kamera. Sisoma nga kubi ama uli. Nasoma, nakola biko mstano. Na ye, waluwe chintungo olifiti in, nga wola ba amoti. Zimu nonya. Kakalaamu. Yes, ena wabwe chintu olifiti in, tineri nyoleta nga likola chi. Nga lifiti inga. Nga lifiti inga, batu balaba jane, tutumwe limu kuata, na ye ite, mtu ye mita tegereke, koka kana nga agenze na vyo. So, ejo chintu chansa nyu sizantu mwami Jemba, baba amuisiza mwe mbeira. Na baba muwadde bintu okumala ennyumba ze nkugambye leero nkedde somesa bantu. Ekintu kye bayita poverty eradication. Nkulabye.
Okitegedde? Buli muntu gw'olaba alina kyakola kakalaamu alwana kwejja mu ki. Kati gw'ojja laba mwami Jemba asimanyi akola biki tebi. Ayinza okuba Jemba ebbanga lye bamulabidde lino. Akoze ebintu bigatye. Esente z'akoze ne improvement nga tazikolanga tazisomanga ku myaka agaage. Kati gw'omugamba bwande kyakoze kibi. Oyo simu gw'adda. Ejo yaze mu kibuga n'afuna suti z'ezi. Satu. Netugenda kavini kanje na mochaga. Ana. Ne wala we yagenzi. Ee kati go yizo muga. Ayizo gango musajja asomye bila nga badda bisomere 10 years. 5. Yeah, I know. Ee kati nyumba igenze ka Arapex again ne tiles zijja kola chi. Kati gwengo jjo muga anti byakoze bimuswaza. Nga biki byabadde akole bitamuswaze bitaleta sente. Ebitaleta sente. Okitegedde? Ee muntu takulimba mu bintu byonna bye tujja olaba bino bye tubeera tunenya nti Bobi Wine bagaggawadde. Ee bujega bwa tuli mu politics naye nkugambye omuntu ogenda mu politics is poverty eradication. Buli omu kyali kwe okuwangwa kati abafuuka president teyandibadde mu state lodges ng'onyiiga nti yetu sambuku because he was in his process to eradicate poverty. Poverty. Ye kati gwe nojja ng'opaalira mu byenga tomanyi kyoliko ne bakibooko. Okitegeera? Oli mu kuyambako oli yejje mu bwavu. Oli omuyamba yejje mu buki? Either okweyongera okuva mu bwavu oba okumuyamba naye ajja abeera. So ky'ova olaba nti abaamulinaana kulimu ddala kulimu Banubiyani bazimba ba Edmutwe kati ate ffe ba Isma ne tunyiiga. Naye ng'obuuza Isma onyiigira ki? Omusajja yalibeera royo nga bagezaako okwejja mu buki? Oyagala bafune ani yagamba nti political party child organization it's a profit making company. Yes, itegeeza nti mafanda wokola opatayo era osuubirwa funa ki sente. So senga nze nali wa nupu bino byembaddemba kuba ku nyumba z'aba edi yawe baani nandi defending zebye sinetya nandi babuuziza aba NRM nupu mugiyita gundi NGO nedde no political party it makes money. Kati ate wonkwatiddewo kasoke tuzingire ddala ne kino enkyukakyuka nga zisusi. Nalabye nakalema bamukyusizza. Agenda aso. Nalabye ne akolo no wa SID naye bamukyusizza. Maji ndabye enkyukakyuka nyingi kwa. Museveni ali mu transition. Kandiho. Kandiho misango. Museveni mugezi. Nti aina abaana be bazaba nabo. Okitegeera? Naye taatawo kakalaamu aina ekintu kyayinza okulaba. Nti senga kakalaamu maama wo baleeta omukozi awaka. Okitegeera? Ne bazuula nti kakalaamu aspendinga nnyo obudde waki? Ewaka. Ewaka. Naye ng'oyo omukozi abalinako Oluganda sente zaabula buki? Bubuzi. Bubuzi. Okwewala maama we ebinajja bayinza okuggyawo omukozi. Ewaka. Nti kakala abaana bano tubazudde bayinza beeyagala ne batuleetera ettabbomu n'akola munno oluki. Kati abazadde ayinza osensi akadde Museveni alinga omuzadde alina abaana be bakandiwo walaba sabbiiti era naye lwamukuba sanctions. Ate nga muto kati Museveni akujja mu position eyo kubanga politics atambula kati sabbiiti okyamuyinako ekintu. They evolve nti kati kayihula ebizibu bimwetimbye international community emutegedde bamukoze allegation ki nyingi mujeewo. Kati ave mu picture abazungu baba bagamba yamudulopi kubanga abannayuganda tuli ba sensationalism yamudulopinze abadde wagakandiwo naye nga bayinza oba bamuwadde ekitongole ekigazi nga tokimanyi nakimanyi bamutite South Sudan. So Museveni mugezi nti international community wekoze bani netuka ku financial abaana bo boogenda bo trainings batuyagala baleka mu bizibu as a senior player nga Museveni akwalocatinga ekirala kati ne nakalema nti corruption erere linnya babadde baliyimbye genda osome badde terivayo mu bad picture by the way anti naye nga weriri kati genda osome akulo. Yes, CID, processing tono, ruddewo, okitegeera? Genda osome. Kati bawe new vibe. Kati ebbanga w'onootwalira okutegeera kasigazi nga deputy IGP. Gundi w'anaakuviiramu ne yaakafa lokeki. Omanyiire kasigazi nga emyaka. Nga gigenze esatu. Kati ate awo otandika oyiga kasigazi. Akoze biki? Kati w'onooyigira birungi ali ku CMY. Nga kandiwo wamwerabira. Kati bwamujja mu picture kimuwa diplomasi eno internally okwogerezeganya n'America.
Si msajja yavana wo akola na gundi ndala nafuna engeri gyagenda yetonda nga tekiri machi mawulire ne bakisetulinga nga olaba kayugula sanctions ezo sigalo negotiating si nyangu titwale banka ati present kyakola abajjawo mu picture na tonda wo muchi omulala in so doing akola transition mu seven ajazi tambuza transition ni tu kapakawa kuye tola bakati watanze tuma mutabani we ku mufobi etuse esembedde etuse twalabe mutabani we Rwanda yagenze nga wa maji ya minister of foreign affairs yagenze kuchi yagenze mu capacity ya AD president on special operations kubanga ya advisor president ku special chi operations kati Uganda eri Congo ku special chi operations kati yeye neti yagende de mu combat so kati transition eja ye mu 7 ta building up down ye mu 7 ya building down to up ya semba yo eye laba na Uganda boba baba amanyira up kubanga ne jiri emirembe ejaita nga tuva up down jakamini nenge kisigade cho nawe chi eyo kitegedde kati ye Museveni tajjeeko eri ajje aze yeteekateeka emitendera bawudu Hussein bavubuka bato tayebwa kati kyuso ono kyuso oli ate nsaba bavubuka balaze buli omu osobola okukola wano ne wali mbadi mbasumbadi yali bodyguard we mutabani we land forces kandi ogende Sudan ogira osoma mu muhanga yali Congo okitegedde kati after this time ne mutabani kati muteke mu picture agende kwa ku duties ze katika nekagamo kuli organizing anti no gundi ya ja gwalabye mu primary nacho chikuru kuba kagame na yada sobolo gana nene president kagame yada sobote ka oli representative yo mwana muto neka kati nekagamo yimiyawo chiwoli ligiti mase muhozi ite chintu choyogera ate abasingate bakirabye ndati angu bakirabye mweli wabalalu okitegeera oma kagame yandivuddewo yandivuddewo ayo muntu nene kagame yayimiriddewo atweetinga timba kusinkana muhozi okuve Uganda era ntese bitogeddeko bigenze buki bulungi bijja kuba bulungi kubanga ne kagame kati kyayagala muhozi abe president yes atono gwalabya kwankowe kuva mu primary tulaba nti kagame East African Federation Museveni gyalwanirira kagame asaba nti katonda sengonzi girawo Museveni ye naje diza kubanga yali in line nalaba ne credit bazimu wati ya omukwa aba basinze okukola yes kubanga ne kagame ayagala Museveni ye stumbling block okugenda ku legacy ki nene kane Museveni asaba katonda ntekawo ekintu kyange nkiguse nkiguse chovola abantu katika daga yakavamo parliament ne wa amanyi nyo ku East African gundi wano wali wa amanyi nkutidi kadaga wa amanyi tugira teka na East African bank taka yalifuna da yes yes Museveni ajiriko kole ngudo za Congo kati yene kagame bali mu competition kati kagame yeye labanga ye next ni line kwa Kenya chusa Kenya chusa chusa buli myaka emeka na kati enzo leta luto na ulaya mali kagame kagame arudde wo kati ku oversee ku myaka abana yakitudde ku ntikate kati muhozi bwajja abantu bazaala bazaale Museveni's enemies si necessarily ba enemy bani ba muhozi muhozi asobola okujja nga gundi ye golo ye asooka kumala ku penetratinga Uganda nga Museveni byada blokinga kagame nga bitono ne bakolagana kagame nabange nakolerayo bulungi nnyo kuba balina omugumya mu ntebe Atewa yaba euda wono. Ani. Kagame. Anti atawa gina mungu ya muntebe atawa gazi. Jukila Rwanda antono. Kati Rwanda wa senga president afuga Uganda. Avera mu bed ne Kagame. Chimu yambo kore Rwanda burunji. Uchitegeira. Hei. Kakati politics watu wakulashi wa evolving. Kati Museveni is evolving. Putting people abayi redo kore gana ne mutabaniwe. Ochitegeera ntikatira owa SFC oyugubalese mu IGP ne balondo owa SFC omulala kakati bwotunula obwanga avudde nga Mzee yali komanda wa SFC from beginning gundi ye bajimuwa kakati wolala nti bwe yajivaako n'obadde waddawo kati abaddeko yazze ku IG
P ate ya kulembera landichi land forces kati boba jaba bata andiso zimba aliko goba wado yabadde ku SFC goba wado adide ochola atengo ochola agenda retiring is a career police officer kati kitegeza deputy IGP yakola banaki Ochitegera kakati azaba transiting anti amutera wo emisinzi nti oinofuga n'abantu abakukiririza not saying he again of Fuganese and Demogaz, I presume things. Yes. Hakati, Akutera Wabantu Abakolachi. Chovola Vanti, I'm a commander. Sipe Abade, Bodegard were present in Yakamonana. Oyabela family member. Which taken a embassum badly. Kateko deputy Muteke Kasingaro. Erueru. Kola mistake, Abaruga, a duty, you call a duty. Katekola mistake. Ateru yabadde deputizing yabadde akulya landichi 94 kati muteke kuwa deputy IGP deputy CDF deputy CDF abakolagana bulungi nyo no walandichi 94 forces kati dira David Muhoozi ate yo msiko muteke mu internal affairs kuwa internal affairs Muhoozi yabakulira police okategede ka square kalinga ka draft nebo boy wa wongo mutono dela to mpande machi watoko bana na ndijuko kati Muhoozi David Muhoozi ali wansi wani wa otafire tafire ye minister of chi foreign affairs ye otafire kati intano yo lo David ye deputy Ochitegera wa security kati onolo oyo historical na kati oreda wa supermani sekutere bamuzimbira ko muchi omuto ali mumula ba mu footstep wadukanya michi emirimu kati no tafire wali okumula bengeja dukanya chi foreign policy naye ngo inotegera kati David Muhoozi ali mu police but in civilian work ngaliyeri mu internal affairs ali mu government system nenga ate kulira police wow. David Muhoozi ne Jeno Muhoozi njawuluchi so these are brothers so is balancing ngawoga kati nyumba bajita demo pipe beam pipe zina kwata chi beam kati ku top tandiko mtu me Kenya kubanga toinza fuga Uganda ngatomanyiba president wa East Africa ebyo byakoma America cannot impose a leader. This is a British protectorate. I think only yaba mo Brexit. Brexit. Kakati wanoto inza America tenza impose go. America nete ka leader queen ya jikamu bilao. Kubange no British protectorate. Kati omuntu ofuga wano oinova in tandem ne Britain. Gumwagalo teka ko tagenda landa ni bamu wabani. Kati agenda fuga. Katsukati umulemu. Pazo ya kakalaamu msuseko.